Okay, mugamba mtia kasubire muri bulungi banange mu following. Kozesa yo butaka onti bajibaninze omuntu wo. Ngo yagala kumeonga akwegayirira. Yagenda tayagala kudda. Kole ddagala inagenda kudda nga akwegayira. Kasitobera n'okukkiriza n'okusaba ennyo ng'oli mukkiriza mu mutima. Ogenda funa olupapula, ofune pen, ofune ne perfume yo yonna gy'okozesa. Abatalina perfume ngenda babuulira engeri gy'okikolamu. Wandika amannya g'omuntu oyo emirundi esatu ku lupapula. Esatu gyokka ku luno. Esatu oba omanyi ne birth date ye giteeke. Oba togimanyi kye kirina buzibu. Ompulira muganda wange gwale omwannyinaze. Senga shifra. Senga shifra. Kati oba maliriza wano bw'oti kwata perfume yo yeeno. Ogenda kuba wano wakati in the middle. Awe watu. Kumailizo kuba wo. Kapapula kafe kazingi ko. Funa glasi ya amazi. Bino vyo wetaga. Amazi mu glasi. Teka moru papula ru. Luteke mu mazi. Tandi kukola cho ya gala. Yogera spell out. Spell yogera ante. Kukola yu na joli. Nkuyita yu na joli oveyo. Nzo mtu gori noko. Ngoli kumwaga nga ulida. Oyagala komewo. Yogerera ku lupapula nga luli mazzi oba maliriza genda oluteke ku kitanda atalina kitanda teka woteko omutwe gonga webaka teka o glass eno esulewo ekiro kiramba ku macha kero jemu olupapula luteka wantu lukale mumpulira mu abali luteka wantu lukale weruma loku kala gana mazzi gaiwe mekinga shwa nti ogaiwa mutaka amazzi ago luno eruma lokala luzinge bulungi oluzingi bulungi nyo ofune akawuzi okasibeko ogendo wanika abantu wonna wolaba nga wali safe nga tewali buzibu nga kasobola okubeerayo nga tekavaayo omaze okumukolako omaze okumukomya eddagala lulikoze lina eddagala likolerawo terina musoso teirina aki lina eddagala likola kasito likolako nga toli mukulwala nga tewegasse na muntu ofuna choya gala. Mwebali nyo, mwebali de dala.